Anti nate lubadde ensona lulimi eyanyiza okufaananako olulya lutanga mu muzira ŋŋoonya oba kale amakundi g'empande. Ensona lulimi ey'ekinini muliyo mutya balungi gye muwangalira yonna, kansuubire nti nno muli bulungi era nga mweyagala. Nate nkomyewo okwongereza ku lukulu kubanga ntera okubagamba nti nze bwe ntema bwe nti empangi, ate embeerera entemerero oluusi efuuka empangi kubanga omugagga alungira ku bisiriiza. Kaakati ndifa n'agange omukadde ku lusogasoga, naye nange ndifa na byange. Weewaawo omubi abijja na bibye, mpokya abijja na ggobe lye. Kyokka luno lulimi Luganda, olulimi lwa Ssaabasajja. Nze Munnabusiro, musiibye mutya gye buzibidde era nga kati muli mutya? Kyensinga okwagala okumanya okubabuuzaako, empisa ya nsi, mpisa ya Buganda, okubabuuzaako mwenna gye muwangalira. Ono yambuuzizza lwaki bawemula abalongo mu Buganda, era ngenda kwanukula ekibuuzo ekyo. Bwe nnaakyanukula ngenda kuba nsiibula. Abalongo mu buwangwa bwa Buganda kimanyiddwa nti bakula lwa kuwemulwa. Ebiwemulo ebyo bye babawemula bye bibakuza. Kale Ssaalongo ne Nnaalongo ensonga lwaki bawemula. Ssaalongo ye muntu yekka mu buwangwa bwa Buganda akkirizibwa okuwemula. Kale olaba okuwemula ekufuuka okulungi mu mpisa eya Buganda oba mu buwangwa bwaffe Abaganda. Ssaalongo akubawo eggambo lyonna lyawulira erimujjidde kubanga ayagala abaana bakule. Nolwekyo Bassaalongo batumiddeko, buli Ssaalongo wooli oli wa kitiibwa. Kitiibwa kya Ssaalongo nakyogera wano, sikiddiŋŋana, sijja kuyimbirira ng'aleeta erimbejja ebbi nti ate abange muveeyo. Ekitiibwa kya Ssaalongo kyekyo. Kale kansiibulire wano, sifuuka nakifankenyere ng'ekinywera amazzi emugga. Hashtag Munabusiro, hashtag olulasangeye olulasa.